mbye wonyisa mama wa Nicole Pretty akawanga mudde omwana wange wa myaka 10 ne nakakati nnono ashankalanyiza bannansi nga batenda omwana ono nkubuuza ko gyosinzidde bali nnyo lidala kuva ono gobera entekateka zifu munanga okola kyamanyi nnyo nyini ddala subscribing nga sharing nga commenting agenda ku mitimbagano gyonna www.kampalamediatv.com Facebook, Instagram. Nejabuli kati bannansi bakyali mu kwewunya okw'amaanyi basema ne bannyabo olwambagirawo amawulire agagenze maaso okubanga gatambula aga mwana muwala Pretty Nicole eyakubiddwa mikwano gye ng'ono bamulanga kugezaako kubba musajja waabwe era nga Mama wa Pretty Nicole avuddeyo n'atangaza wakati kubikwata ku muwala we bannansi ne basigala nga batolotooma nga bagamba nti kino kyewuunyisa omwana ono okubanga ayina emyaka 14 oboolyawo mama we kyayogera bwe kibanga kituufu ono kwagara Aisha Nakazibwe akikakasizza nti muwala we wa myaka 14 ono ye muwala yalabiseeko mu katambi obutambi obwo obw'enjawulo bw'olaba ne video empya ze twongedde okubanga tukuzuulira empya be twongedde okuzuulira wakati ku neeyisa ya mwana muwala ono osobola okugenda mu maaso okulaba ng'obiraba obutambi producer wange byakuwaako na buli kintu kyonna kaakati ono mama Nicole atugambye oba wakati mukufefeta ko tuyongedde okulabikanga tukola wabadde wali ku polisi ategeezezza nti mwana muwale yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 14 ye Meyi w'omwaka 2008 mu ddwaliro erimanyikiddwa nga Good Samaritan Clinic erisangibwa ensambya mu kibuga Kampala wano ku nkingi z'ekibuga ono mama ayongeddeko ng'ayungula amaziga n'ategeeza nti nno wabula kyamukwasa ennyiike mwana muwala we Dr. Nicole bwe yagenda maaso okulabika nga ayonoonekera mu ky'osobola okuyita omuggalo oba kibakazaako rokodawuni eyaleetebwa ekirwadde kya COVID-19 n'olwekyo rokodawuni oba omuggalo gwamusanga mwana muwala ali mu kibiina ky'osobola okuyita eky'omukaaga oba wano kye tuyita P6 omwana ne yeekyanga ebintu by'okusoma n'abiviirako ddala wabula mama Nakazi bw'ayongeddeko nti wano mwana muwala Nicole mbagira wuyogayoga yasalawo n'agenda n'abeera ne sista w'omukulu ng'abaali babeereeyo mu bitundu by'e Najeera wabula olw'eddalo lya Nicole n'okugezaako okubeera omuwala embaggubaggu nga w'omulaba awo mu butambi ng'anyeenya kinsuti mwana wattu ng'asunda ebbina ewa sista we Najeera nayo yaddukayo n'agenda ne yeegatta ku bigurupu maama we byagamba nti bino bikoze kyamaanyi nnyo okwonoona muwala we n'okutuuka ku ekyo ekyo ekyamutuuseeko okukubibwa kubanga mbu abantu be yeegattako baali bakyamu nnyo nnyini ddala nga babeera ku bubaga bagenda ku zibbiiki bagenda mu kunywa myenge bagenda mu bidongo ekintu maama we kyayogedde ng'ayoza ne ku munye wakati ng'ayogera ku muwala we Nakazi bw'agamba kyamumaze enviiri ku mutwe okulaba nga muwala we abadde yabula okumala akabanga addamu okumulaba wakati mu butambi nga bamukubanga omubbi w'enkoko we bakuba ku mutwe we bakuba ku mabeere we bakuba mu kifuba we bakuba mu kiwato ku lubuto newankubadde ng'ekikolwa kyeyabadde akoze kyabadde si kirungi naye ate agamba nti muwala we yabadde tagwanira kubanga akubibwa mu ngeri efaanako bweti oboolyawo kyagamba nti yeetaaga bwenkanya mu kaseera kano webakugamba nti mwana muwala ono ayina emyaka 14 osooka ne wakana ne weesansabaga era oboolyawo n'obiwakanya okusinziira ku bikolwa byakola n'emyaka gye bamuwa kisobolera ddala oboolyawo okwewuunyisa ne weewuunya oba kituufu oba si kituufu kalaro of course
wetujide kumpewo tuonge dochika kasa ngomu kubamu kubye amazo kuwati babebio kwerinda elanga temeza mabega wami tayimbwa nganomu yigwa guwa balalabo na gugenda mumaso wakati okubafu na uwa jebali nomu lenzi erabikideko mkatambi nga imiride anyumirwa neya recordings akatambi of course ate kwa kubanga teyabadde kubakuba norecho olunyiriru abantu luwanvu nyonyini dala ono Nicole yakubiddwa okuva mu kiro ne basulanga bamutochalinga obudde ne bucha ne basibanga bamukuba we bamuiwaka amazzi we bamukuba emiggo osobola otebereza omuntu gwe bakubye okuva ekiro ne bucha n'asiba n'abantu nga bamukuba bukubi paka musawa kumi ezakawungeezi. Of course, abazadde mutekeddwa okukimanya nti guno omulembe muzibu nnyo, buvunaanyizibwa bwa muzadde okufaayo ennyo ku mwana wo, kubanga w'otakola kino, nsobola okubawa ne nkutegeeza nti nno, omwana w'otamulamula waka, ate ensi ejja mulamula mu ngeri esinga okubeera enzibu ennyo, kubanga jjukira nti ewaka omwana wokka wakkirizibwa okukolera ensobi. Neziggwayo n'aterezebwa n'olwekyo agenda okubeera released officially mu nsi okumusindikira ku mirimu gy'agenda okukolera mu kampuni gy'agenda okukoleramu obufumbo bw'agendamu olina kusindika muntu awedde okuteekateeka obulungi kubanga ensobi z'omwana wo teri agenda zigumiikiriza era nga ye ensi ejjamu okuba buswanyu nga bw'esanze awatali kutaakiriza yadde n'ekimu n'akamu n'akeddagala. Namu abaana abasomi otekeddwa okukimanya nti oba oliawo akakisa k'olina kokka k'okusoma kubanga essomero likuyamba kukukuuma ku bizibu ebifaanako bwe biti okupapa okweyayula n'okwefuula ekitagasa kiyinza okuttattana ebiseera bye eby'omu maaso era bulijjo oteekeddwa okulowooza ku biseera eby'omu maaso n'olwekyo n'osigala ku ssomero kubanga essomero kye kimu ku bintu oba ku kintu ekikuumira ddala omuntu nga oboli awo tutaguddwa taguddwa nsi nagambye tugenda kukukolera okufefeta gwe eno bamutadde gumusanyufu nnyo okubanga tufunye obwenkanya piti owomukwa nkolera ekintu kimu bera ngo subscribe ngo share ngire kumitimbagano ya fejo na www.kampalamediatv.com tugoberere namu abatulaba okuva emitala wa mayanja tubebaza nnyo natugamba nti yenze semaganda Moses Hope wa Kampala Media TV yonna gyosinzidde nkwebaza okutugoberera.